Manya gange ngezi gwei misaro ngu kakembo. Natandika omulimu gw'ensigo guno nga ndaba abantu batawaana okugenda okugula ensigo kati nze nga mutwe nina ekintu jjajja wange wadde yafa kyeyanjigiriza okuva mu myaka 12 nga nkyasoma. Ne nkijjukira ng'ate nange nina amagezi amazaali. Kati netandika okukola ensigo nze kennyini ng'eya kasooli eyo. Kati ng'ensigo eyo bwe mmala ogikongola eya wakati nga ngigyeko eno n'eno oyo gwe tutunda ono gwe tukola ow'ensigo ow'omu makkati. Olonda empeke nga yenkana ne yinnaayo ate ng'era efaanagana. Kaakati abamu ne batandika okkiyiga ne mbagamba muyigirize ne bannammwe mube n'omwoyo ogwaki ogw'eddiini. Muyigirize ne bannammwe kati ne batandika okuyiga naye nga ntandika omuntu ayagala okuyigawo ono ye bbiriŋŋanya. Nsonga nkulu nnyo. Nsimba bbiriŋŋanya wange okuva emyaka gyonna. Era gwe njijjako ensigo siddangayo kugula ku nsigo. N'embigureedinga ne njijja mu bbiriŋŋanya ddala ayenkana bw'ati. Ono ate ono mumpi. Ono ne nga nti kamugyemu ne nnonda size eno yokka. Ne nekenneenya wemmala ekyo nga yenna mwengevu yenna. Ayengedde yenna amaze okwengera afuuse owa yero kati ne ndyoka nfuna esseppiki ne mmusalaasala bwe mmala omumusalaasala mmuwaata bwe nti ne mmuwaata emirundi ng'ena ensigo ne ziba nga zirabika ne mmuteeka mu sseppiki bwe mmuteeka mu sseppiki ne nzirire ne nteekamu amazzi nga gayise wakati mu sseppiki esseppiki ey'ebidomola ng'ebisatu oba ebina. Akati bwe mmala process eyo nga mwozezza emirundi nga 10 ne mwekenneenya ne ndabira ddala ne nkwatamu bwe nti nga mpulira sikyawulirako kazigo kanaanuuka era ne nziramu ne mpeza emirundi nga 10 ekyo bwe kiggwa. Kati ne zikala bulungi ng'ate akantu kali akasana. Kubanga woteeka mukasana kokka nga totaddeeko ttundubaali liri nga zitandisa okukalira akasana kali kayinza okwokya akantu kali ne kafwa kati era kye batamanyi. Kati ne nfuna era obusiniya obupya ne mbikkako naye nga we nteeka mmanyi tewali mmese. Kati esiniya eno ndekawo akatuli katono naye nga tekayitako mmese. Ensigo zino olw'okuba n'akazaanika wezigendamu ebbugumu ate eringi kwe bayita okutuyira. Omulimu gwe ndiko era nze gwe nsaba ensi yonna okunnyamba. Ensigo ezo we nzipaakinga nina okumala wiiki 3 oba 4 kubanga wabaawo abantu ababa bazze okuzeetaagako we ziba nga zimaje mu obwo bwe tupaakingamu. Nebaza Mukama Katonda okunyamba kulw'abaana bange. Aha, tuno ndi mulamu. Katonda gw'ensinza manyamanyi. Mulamu, mulamu, era bambyafaayo. Nebaza Mukama Katonda okunyamba kulw'abaana bange. Aha, tuno ndi mulamu. Wesikwebaza Mukama mba ngasobeza. Ye gwabaddewo ku lwange mu kaseera akakazibwa ennyo. Ewe nnali nga ndwadde Mukama wamponya. Kankusinze, kankutende, Mukama wosobola.
gwensinza manya manyi mulam mulam era bambya fayo neva za mukama katonda okunyamba.